Kale baniriza bekumidde ku Jonathan Exclusive nembebaza gye mukwasaganyako eyo wano nawali omanyi twabagamba amawulire ga entertainment gonna tuba nago mu buli ango nga ntambula ne muganda wange Bernard Sengonzi gwe mutera okulaba yadde olwaleero ate yazze ku kamera nenkyekwatiramu olunaku lwejjo ku kifo ekimanyikiddwa nga kyabadde Nonivi wabadde performance ya King Saha yabadde Nonivi Lodge no King Saha yabadde performinga performance ye neyimirizibwa olwaleero tunoonyeza ku mugezi wa police era tugenda kubanga tumukuwa owulire view ye lwaki Saha yakwatiddwa omanye ebigambo bibadde byogerwa gundi zibadde nyingi yakwatiddwa lwaki na kino naye nga bw'omanyi nti ffe twagala nnyo ekintu ekiri genuine era tusazeewo tutuuke ku ground tube nga tukuleetera ekituufu mukama wange tukwaniriza era twagadde tukunoonyeeko wabeewo ensonga z'otutangazaamu ezibadde ziri mu kutambula okutuuka naddala ejja ekiro ez'omukulu amanyikiddwa nga King Saha. Njagala okubategeeza nti bitambula byonna nalabye waliwo abakozi b'oku radio emu wano mu Kampala abakozi b'oku ma TV abantu ab'enjawulo babadde bawandiika nti twakutte King Saha ne tumuddusaawo kifo ekitamanyikiddwa banange si kituufu. King Saha tannakwatibwako embeera eyabaddewo yabadde yakulaba nti no tuteekawo mbeera ne bannannyini kifo nti bannannyini kifo bakoze ekivvulu ne batategeezaako poliisi. Kivvulu kino kya kuŋŋaanyizza abantu bangi era wali nga bwe muwalaba wali ku villa oba wakava mu bitaala booti waliwo bujunction obw'enjawulo jaamu n'abeera mungi nnyo paakingi temala nga bapaakinga ku makubo batandisa opaakingawo kati security awe yakitegeredde nti munnange bano abantu balinawo omuyimbi ate bateebereza okuba nti no basolooza ne ssente ku muyimbi ono ne tumanya nti ekyo kivvulu ekivvulu kyonna nga bw'eri enkola oba oli nannyini bbaala oba oli nannyini premises okukkiriza ekivvulu kyonna okgendawo mu kifo kyo olina okuba nga wategeezezzaako ab'ebyokwerinda. So ne balaba nga tewabadde kutegeeza babyakwerinda bonna omuli okutegeeza Inspector General Police kabe ne DPC w'ekitundu nti balinawo ekivvulu basobole okulaba nti nno bayongera ku byokwerinda mu kitundu kyewakirowooza kiiza oteeka obulamu bw'abantu ku matigga abali munda mu kifo ekyo ne ku kkubo kuba jaamu yabadde nnyingi nnyo. So kwe kuleetawo embeera ey'okuziyiza ekivvulu kino okugenda mu maaso. So oli ye bw'aba alowooza nti twabadde tulondoola ye nedda omukisa gwamukutte bubi nti yabadde omuyimbi w'olunaku naye ne bwe yandibadde omuyimbi omulala era naye yabadde agenda bbeera mu mbeera eyo yennyini y'okuba nti no twadde n'ekigendererwa eky'okutangira ekivvulu kino okugenda mu maaso. Afande twogereko ko kati ne ku ddembe ly'abantu babasasudde mu twabaawo mbeera yonna poliisi gyeyinza okugumiikiriza oba n'abafooni nakwatibwa twali tetulina nakigenderera kikwata muntu. Kigenderera kyaffe kyabadde kyakuggalawo kivvulu oba kuggyako byuma oba kukwata bannannyini kifo bategesi si kukwata muyimbi kuba ye aba ayitiddwa. Kigenderera kyaffe kyali si kyakukwata Saha era naye bwe mumubuuza sikiwati ajja kugamba nti no twamukutteko tetunnamukwatako tannabeera mu kadduukulu kaffe konna. Wabula waliwo obwo abantu bakitutte embu abantu bakitutte bubi naye ng'embeera yaffe yonna yabadde kuba nannyini kifo. Okwongerako kati nnya muzimu ku TikTok live zazzaako abadde alaga nti alina abamulondoola oba abamulinyirira mu ngeri ekyo kye yali akibagambeko nga poliisi. Naba kukitugambako badde nze sikimanyi siraba TikTok live. So tulina butongole kwemulugunya kwonna mu butongole okuva eriye. Ate abantu abadde batambuze ng'ambo enzoga yakwatiddwa
njagala bamanye nti omuntu waabwe gyali basobola omukubirako omuntu waabwe gyali tetunnamukwatako. Mbadde mbuuzaako ku value for the money y'omuntu yabadde asasudde ekivvulu. Naddala bw'oyinza okirabanga ekivvulu ekitono naye bw'oba wayise omuyimbi ow'amaanyi nga bwe tulaba saa nti muyimbi w'amaanyi mu ggwanga oba olina okutegeezaako Inspector General wa Police mu buwandiike nti olina bwetaavu bw'okwongerako ku security kuba olina omuyimbi ono ku lunaku bwe luti. Ne tukwanukula mu nnaku ntono era tuba tukugamba okukwatagana ne poliisi yoki ekitundu kyo. Naye osobola okuba nti no bakwongera ku bukuumi mu kitundu kyo ekyo kyennyini. Ekyo ne bw'oba otegese mu bbaala wano waliwo abategeka wano zi comedy store mu mabaala era batutegeeza waliwo abategeka abaleeta abakomedi mu mabaala batutegeezaako. So ne bweba bbaala kuba tomanya bw'oba olanze nti olina muyimbi w'amaanyi tomanya nnamba y'abantu egenda kujja ate tojja bagaana mbamanya bannannyini mabaala baba n'akamiro ka ssente tosobola bagoba bajja zikiriza ssente omujjulo guyingire mu bbaala obuvuyo bubeere omwo. So tegeezako ab'ebyokwerinda kuba ffe ssente bwe tulaba nti abantu bayeyongedde nga bangi tubagaana bwe tuba nga weetuli. Obugambo bwenyinza bategeeza nti abantu babeere bakakkamu saa tetwamukutte naye ne bannannyini oba bategesi b'ebivulu oba bannannyinifu oba balina amabaala abo oba olina omuyimbi gw'olanze ng'ate abantu bagenda sasula ssente tegeezaako poliisi. Zeze ensonga za King Saha munange Bernard omukulu ndowooza omwewuliridde naawe ali ali mu kutulaba akadde kano atugambye nti King Saha ekyamukwasizza ye mutegesi w'ekivvulu okuba nti teyategeeza ku poliisi. Naye osobola okwebuuza nti tewabaawo era tumubuuzizzaako anti lwaki tewabaawo measures ezigobererwa abantu bano ne basooka banyumirwa ekivvulu baba basasudde then oluvannyuma ne balyoka okumukwata. But I think siffe tuli mu mitendera poliisi gyayitamu okunoonyereza era siffe tulina okuwa ekisemba poliisi erina okuwa ekisemba. Kale nze Jonathan Exclusive tambudde n'omukulu Bernard Ssengonzi nenga ne Kafudu waali n'omusi Kafudu so leeta obuviiri abantu babulabe obuviiri n'omusi Kafudu omanyi ono atambudde nnyo mu mboozi za Suna Bay yonooneka n'omusi Kafudu oligino kyekiriwo oli steady njagala kunoonyaako tukole emboozi ya King Saha okumukwata katusooke tubaweemu.